Katundu kafe akasembayo ku kitundu kino ekisooka n'omwami Geoffrey Kulubya muzadde munna mawulire mukulembeze era nga tuli mu lugendo lwe tukyali mu mawulire watuumuliddemu mwami Kulubya ng'otunyumiza nti mugenda ofuluma UMI babagamba nti new vision egenda kuleeta olupapula lwa Bukedde nga lukola mu lulimi Luganda kakati erawo otugendera yogo gwali mwaka ki awo kyenda mwena ngatandika kati bali balese nga ne mukungu nye bameze omulonda ko tukyali yetu kyawandika sule za new vision nga boogera nti asekeba yagenda okumukungaanya ne bazze ku interview nga bana bagamba nti muli sekawungu yeyali yesinze wali olwo y'omumanyiiko era ng'omanyi enkola yaabwe era nga sekeba yali mukwana nnyo gwa payike bali batandisa ebibiina bya mawulire nga bagezaako okuyambako okusitula omutindo gwa mawulire kati era buli muntu yali asuubira nti ajja kitwala n'ekigambibwa nti ku intavyu kuno oli yasinga yabasinga kakati sekawungu ng'omuvunaanyizibwa kuba payike yali musajja musuubuzi muzungu amanyi ekintu ekikola sente ekikola biki ne kati bituuse ku by'oluganda tabitegeera yetaaga omuntu amutegeerera kati mu sekawungu bwalonze akole ebyandikoze singa abikola mu luzungu kati nga wasekawungu sekawungu atandika akozesa interview namuteekako n'omusajja muyita George Kabule George Kabule yali yakolako mu ssa naye nga bo naye saamusanga yo namusanga oyedda amaze okujja mu New Vision nga batandika balanga interview kati nga ekye nalina ensonga eri ewatu musiime ewatu siime gye yaŋŋamba nali sisoose ku papa kati nga kubanda abasajja abasaba ebifo bali bamaanyi naye ngolo training yange eri amwoyi nali ngaekakasa ate ekyokubiri wano miri mu college nawo twatufunyemu omukisa batusigiriza theories biki biki batulaga ebintu gye byava emisingi gye byava kyali kizibu nnyo okukola nange mu interview mu kiseera ekyo n'onsinga kakati awo ngakola interview tuzimala Bukedde lwairi mukisa lwa mukisa lupapula lwa mukisa naye balutya nnyo kubanga basoka ne baleeta abantu nga bajja kuba batranslator batranslator nga nsoleza new vision nga zigenda mu lupapula ne bateekawo babiri basatu abanaakawolda ebyomuza anaakola ebyomuzannyo nakola biki bwe batyo Bukedde ng'ajja okumanya baalutya twasooka okuba amawulire nga tegagenda ku street nga mugatereka mugakuba ne gafuluma enkya ne mugayitamu ne mugamba nti emwana wakyabulamu payike n'agamba nategeere omusajja amuyita kampani sekuritale nga ekigundu Patrick yali mubaka ku palamenti w'ekyetera oluvannyuma nga naye atunula munanga naye wano nga babatu sinze singa tubadde tugenze ku luguudo nga babadde atumenyeewo munna abadde agenda tukuba bafulumyangayo kopizi nga nnya ttaano bateeka ku kyuma ne bakubayaawo ebitaano ne mulaba alabamu ne mulaba ne bawaka amamanyi oluganda ne bakola ki kati tugenda okufuluma ng'opafekitinze era ekyasemba twaire kuyina abaana akola bya mizannyo mu Bukedde sekawungu n'ankyusa nenva ku kkowa yange nengena ntegeteeka ebyemizannyo kuba alinga bagamba nti bibulamu era olupapula olwasooka nze nali nkapalinze byamizannyo sooka oleke mwami Kulubya oyina owontu tenesitegeera mwami Sekawungu akozesa interview olwo naawe ojja okole interview kati anti wembeera muli nga ninze bya new vision olinze bya tumusiime tumusiime bambuuza wasabye omukisa ogusooka gw'otomanya ebya new vision byakusuubizibwa wano opportunity weeri nteekamu epapula nange osaba kubeera ki nsaba twasabanga lipoota bali abambala basaba translator kati nasaba lipoota ne kamadi katerega wono omuwala olwere gwe bali bagamba bamwitatteri babiye busuulu yali avudde munno n'abala waliwo abaamaanyi Robinah mutabubya yafa kati n'abala bamuwire abaaliwo musee bakuwa okuripootinga bampa ekifo kakati bwatandika okufuluma yagenda ku luguudo ng'abiri omwezi kwa munana August. Lokwe mrenda. Chenda mwena. Kati kopi eyo bwe fuluma bweti. Ebyo batunonya identity ya Bukedde watandikira. Basoka abantu ne bamuyayanda ku rugudo ya jayo cha. Bande bamwagala. Go wandisa sports soro. Be sports. Nene eno munde eno lina sweze twakola sanga mu trial run. Ezali zikyakole zalimu. Kakati yawo bwe lufuluma kati otandika okutuuka ku reality ku mazima amatuufu bantu basomyemu nga bawandiika atujerega bani bakola biki baga nti abye tebali tusuubira si byetufunye biki
kakata andi kwa kuchusa chusa olupapula ku speed mulufule h2 abantu chibagala kwa bale mu nda muno batutandise otubo bubi bano bajja kuta sende za kampuni ngavocha yo jitwala wali wansi bakutume ba audit abaso kwa gamba diza ne baba sije abaso kuta sente ngatuzika tuina sikaza mu abatuuliza babiri paike ne patu kichikuno abasigadde balabira ddala babe jikojezo kuta sente na batabitegera babuza ndo lwa sokawo lufuluma mu icho mulundi kumu Bukedde ajja tyabere wandi eyo ne bibuzo byali uwo naye paike nga kyala bandi kintu kino kijja kusana Bukedde nakola mwami Kulubya nga tumaliriza sheno katono wakola chinga gwe oba owulira obuvunanyizibwa bwo oba what was your contribution kusaba sajja okunoonya omuzaana siza gamba kwewaanira nnyo mu nsonga ezo naye kye mmanyi paike yali musajja araba nnyo opportunity era ndowooza nti amwereka Uganda gamusubwa nnyo yali muzungu era bw'osoma ebintu bye yabonaabona nnyo buzungu kati bw'ayingira wano mu Uganda amagezi ge yali alina gonna ngalaba emikisa gijjudde wano era bw'oyuza kirabe yatandika Capital Radio alese BT bakoze biki kwe yali musajja kakati lumu 1998 yao kati ku mirimu gye buli mwaka nga agenda ebweru ne famire y'okutuuka olivu bwetuuka contract yali emuwa omukisa tiwabeera mu livu ajirira waabwe kati yagenda ebweru ne 97 yawo olwo ebintu bingi ebyaliwo nengegezezaako okutandika olupapula Museveni akwasizza Kabaka ebyapa by'olubiri biki mengetandisa olupapula bagamba bozimba obwe wa Buganda oba otaddeko etofaali bokola kino oba okoze kino empapula ezali zaffe muzifeeko biki kati bwaliwo embeera eyo kati paike kumbi ali eri asoma asoma ebintu byayo asoma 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 n'alabayo magazini ezaali zoogera ku ngeri omumbejja Diana yakyusakyusaamu enzoka y'obwakabaka bwaki bwa Bungereza kati paike ajja n'empapula n'obutabo obwo olwo ayina idea nti Bukedde ate kukola ekintu kino naye kati obwongo bwe ng'amanyi Bukedde ateeza kukola bikola nga bya Bungereza ate Oluganda talumanyi nga ayina okufunayo abantu bawa kati ng'afuna basajja be yayina Conrad Nkuntu yali kampani sekretari yayina David Sepuya yali associate editor leta akuze afuuse deputy we kakati awo ayina ne Sekawongo Morris ng'abashi yalingira magazini zino read his magazines, we shall discuss. Ngabasoma. Kati ngavaayo, ngabagamba, kati kintu kiri hot mu Buganda, kye tuyinza okola kama mawulire. Baba tamatamanga iya kubulidde dda. No, I think, era kulambikira bukira, I think kama kashudumale, kama kashudumale. Kakati, paika avu, ebibadde emboozi ye, ngayita balefinanti be. Sekawongo tabiganye. Ngeza kuwandika Kabaka bintu ebyo. Baganda bajja tukola bwe. Sekawongo ng'atidde ne paike ye ng'omusuubuzi. Nga yalabyewo ddaawo nti wajja kukola. Abuuza naye bazungu banne manye bazungu muve ku bino ogamba nti batulina kkala naye balina ebintu bye batusooka mu maaso. Asalawo mangu awo n'alaba ekintu ate n'akiremerako. Paike ng'agamba we must publish it is about Kabaka. We tugenda okutandikira ku Sunday ejja. Tulina omwami Geoffrey Kulubya mu kitundu kyaffe ekijja ng'oggyeko emboozi eyo gye tufundikidde nayo twagala atubuulire batugamba mbu waliwo omukyala eyali ayagala omuyiira asidi yali abadde ki yali amukoze ki twagala atubuulire abalansinga atya ebintu bya church n'olupapula naddala ng'abadde mbuweereza era twagala atubuulire gulire ki lye yali akoze n'awulyanga ddala limwokyezza okwokyeza ddala era n'agamba bannaye mpedde ye yakiyita mwatya n'ebirala bingi nze Ssanyu Robinah Mweruka tujja kudda Sunday ejja omukama omulungi ow'ekisa abakuumi.